Mukama yeebazibwe nnyo abooluganda. Tugenda kuyiga ku kigambo kino. Olunaku olwaleero tugenda kusoma okuva mu kyawandiikibwa kyaffe wano, naye nga tetunnaba kusoma. Omutwe gugamba bwe guti, buwulirize. Omutwe guli ku kusalawo kwonna okw'obulamu obweyagaza kuli eri ggwe ng'omuntu. Okusalawo kwonna okw'obulamu obweyagaza kuli eri ggwe ng'omuntu. Era ekyokuyiga kyaffe tugenda kubeera nga tusoma okuva mu Samwiri ekisooka, essuula esooka. Twagala okuyiga ku mukyala ono Kaana eyali yafumbirwa omwami ng'ayitibwa Erukaana, naye ng'omwami ono yawasa abakyala be babiri. Yawasa abakyala babiri. N'awasa Kaana n'amuteekako mujja we Penina. Era nga bwe tugenda okuwulira wano, tugenda kusooka tusome. Bikula Samwiri ekisooka essuula esooka egamba bw'eti nti awo waaliwo omusajja w'e Lamasimuzofimu eky'omu nsi ey'ensozi eya Efulayimu. Erinnya lye Erukaana mutabani wa Yorokamu, mutabani wa Eriku, mutabani wa Toku, mutabani wa Zufu. Omwefulayimu eyo olwokubiri lugamba nti era yalina abakazi baaba babiri, nga bwe tubadde tukyogerako era bwe tukyogerako era nga bulijjo bwe tukyogerako. Omu erinnya lye yali ye Kaana, omulala n'omulala erinnya lye nga ye Penina. Era Penina yalina abaana naye Kaana teyalina baana. Olunyiriri olwokusatu. Awo omusajja oyo yavanga mu kyalo kye buli mwaka n'alinnya okusinza n'okuweerayo mu Siiro ssaddaaka eri Mukama ow'Eggye. Yavanga mu kyalo buli mwaka n'agendanga okusinza n'okuweerayo Mukama ow'Eggye, okuwaayo mu Siiro ssaddaaka eri Mukama ow'Eggye. Yawangayo ssaddaaka ne batabani be, abatabani ba Eri bombi, Kofuni ne Fayinekansi. Bakabona eri Mukama, baali bakabona, baali eyo. Awo olunaku bwe lwatuuka Erukaana kwe yaweerayo ssaddaaka n'awa emigabo 2 Penina omukazi we ne batabani be ne bawala be, bonna yabawanga emigabo. Naye n'awa Kaana emigabo 2 kubanga yamwagala Kaana. Bayibuli egamba nti yamwagala nnyo Kaana. Nejjukira Kaana yali mugumba emigabo 2. Mukama yali aggalidde olubuto lwe. Olunyiriri olw'omukaaga lugamba bwe luti nti mujja we n'amusunguwaza nnyo okumweraliikiriza kubanga Mukama yali aggalidde olubuto lwe. Olw'omusango, awo omusajja bwe yakolanga bw'atyo buli mwaka, bwe yalinnyanga okugenda mu nnyumba ya Mukama, ono Penina ng'asunguwaza mujja we. Kati teebereza buli mwaka ono alinnya agenze mu Siiro okuwaayo ssaddaaka mwami waabwe, ono nga Penina afunirawo akakisa ak'okukola ki? Ak'okusunguwaza mujja we. Bw'atyo kyeyava akaaba amaziga, oyo Kaana yazikaaba n'agaana okulya. Olw'omunaana lugamba bwe luti awo Erukaana musajja we n'agamba Kaana nti okaabiranga kiki ekikulobera okulya n'omutima gwo kiki ekigweraliikiriza? Nze sisinga baana 10 gy'oli obulungi. Omwami abuuza nti naye okaabiranga ki n'oloberwa n'okulobera okulya? Nze sisinga baana 10. Banaye bino birimu ebyokuyiga, okuyiga kuli wano. Bingi nnyo by'oyinza okwebuuza nti gwe omukyala alina abakyala 2. Ofaayo nnyo okuzuula kiki ekibeerawo wakati w'abakyala bano singa oba ofulumya bweru, ekyo kikulu. Ofaayo nnyo okuzuula kiki ekibeera wakati w'abaana bo nga omukyala gw'oyina si yazaala abaana bano naye ng'ovuddewo. Ofaayo nnyo okumanya omukyala ono asigalawo waka bw'ayisa omwana. Abooluganda awo tutekewo nnyo akati, tukwatewo nnyo. Taata, ofaayo nnyo owasizza abakyala 2 naye wali ofuddeyoko okunoonyereza n'okuyiiya n'okulowooza nti bw'ofuluma ebweru abakazi bano balwana, abakyala bo bano balwana. Omu ayinza okutta omulala,
omukyala wono ayinza okuyisa obulala omwana wo kubanga si yamuzaala. Wali okirowoozezaako entabwe ezijja mu maka siriwo kuwa pulaani n'amagezi, naye kulowooza mu bwa Katonda. Nsoma Bayibuli, ono buli we yavangawo, omwami buli we yavangawo, Bayibuli etugambye nti ng'omukyala asunguwaza munne n'alema n'okulya, n'amukabisa amaziga, n'amulangira, n'amuvuma. Soma olw'omunaana lugambye lutyo, olw'omwenda lugamba nti awo Kaana n'agolokoka. Kaana okiraba teyaddamu na mwami. Banaye eriyo ebigambo by'oyiga. Kaana yalaba nti eyo si nsonga yange, gwe okumbuuza nti nze sikusingira baana, okitegeeza okimanyi nti ekinnuma neetaaga kuzaala mwana. Naye ate kyombuuza olinayo nnyo okufaayo okulabika nti wangattako omukyala ono, oba oliawo omukyala wandimututte mu nnyumba z'endala, naye oba wamuteeka wano gw'olaba nkaaba ate ombuuza ekinkaabya. Banaye bino ebigambo by'amagezi. Siraba Kaana bwe yaddamu mwami. Ekyo kikulaga bulazi. Waliyo omuntu akubuuza ekibuuzo n'omutunuulira ne weewuunya nga tomanyi na kyakumuddamu. Ekyo kitegeeza bingi muntu bw'aba takuzze. Naye kaakati wuliriza, teyamuddamu. Naye Bayibuli egamba mu Lw'omwenda nti awo Kaana n'agolokoka ng'amaze okulya mu siiro era nga bamaze okunywa. Awo Eri kabona yali ng'atudde ku ntebe ye awaali omufuubeeto ogw'omu yeekaalu ya Mukama. Olwo nno bali mu kyaki gye baawono gye yagendanga okwebaza. Olw'ekkumi lugambye n'omwoyo gwe gwali nga guluma Kaana, n'asaba Mukama ng'akaaba, n'akaaba nnyo amaziga, ne yeeyama obweyamo, n'ayogera nti ayi Mukama w'eggye, bw'oliba ng'otunuulidde ennaku omuzaanawo z'alabye, ennaku omuzaanawo z'embonyeebonye z'endabye, onnaku omuzaanawo z'alabye, ono n'asaba n'onjijukira n'oteerabira muzaanawo, naye n'owa omuzaanawo omwana ow'obulenzi, awo ndimuwa Mukama ennaku zonna ez'obulamu bwe, so n'akamwano tekaliyita ku mutwe gwe. Lola 11. Aboolugamba ddala b'omukyala ono bw'asaba n'agamba taata wange Katonda wange, bw'obanga olabye ennaku z'empiseemu z'embonyeebonye, abantu nga banvuma nga banjeeya, si nze neetonda, byonna ebindiko ebikyamu oba ne byenkola, nyinza okuba ndi mubi nga nnemererwa. Naye taata wange ennaku z'empiseemu ozirabye, nkusaba onnyambe omponye, naye Mukama bw'olimala n'omponya ndiwaayo ekiweebwayo kino. Mukama ndikola bwe nti. Abooluganda tusaba ne tweyama eri Mukama naye tujjukire ennyo tugenda kulaba obulamu bw'omukyalo ono butuyigiriza okwagala Mukama, okwewaayo. Yamanya bumanya nti embeera eno gye ndimu, obuzibu buno bwe ndimu, nina kuddukira eri Katonda. Sisobola kudda wano n'ennyumba ne mujja wange, ate sisobola kudda wano ne ntandika kuyombesa mwami ono ti lwaki wanteekako omukyalo ono Agali, lwaki wandeetera omukyalo ono namba 2. Teyeevuma. Okimanyi nti buli we tudda mu kuyomba, buli we tudda mu kuvumagana, waliwo ekitutoolwako, amafuta gakuvaako ne bw'oba mukkiriza. Buli lwedda mu kwemansula n'ebigambo ebitasa ekitali kigambo, naye nga waliwo ebigambo ebiyita mu kamwako, oba kujerega, kuvuma, kuleebeesa muntu. Pennina yaleebeesa Kaana kubanga ono Kaana yali talina mwana, yamuleebeesa n'amulumya. Ensi eyagala kulumya, ensi eyagala kuvuma, ekuvuma ekikyamu ekikuliko, naye ate nga naawe tewakyagala. Banaye ekyo kitwala magezi. Teri muntu yeetonda mu nsi n'ayagala okubeera ekyo ky'omuvuma buli ssaawa. Teri mwana yatondebwa n'ayagala okubeera ekyo ky'omuvuma. Tuvuma abantu, tubalebolinga labels. Omuntu omulaba mulwadde naye omuvuma. Abamu bagenda ne mu ddwaliro, oluusi abasawo n'avuma omulwadde n'amuvuma ekyo ekirwadde ekimuliko. Eyo lebo gy'otaddeko. Omwana omulabirira ali waka, talina mwama we, omwana yafiirwa, n'omuvuma okubeera nga mulekwa. Kakati ekyo kyova olaba nti abooluganda bwe tusoma Bayibuli etuyigiriza akamwa kaffe tulina okwogera. Bayibuli etugambye mu Yosuwa 8 nti n'ekitabo kino kiremenga okuva mu kamwa kaffe, naye tukirowoolezengamu emisana n'ekiro, tulyoke tubeere nga twekuuma
okutambulira nga bwe kyogera bino ebyawandiikibwamu nga bye tutambula. Era Bayibuli ekkaatiriza mu Yakobo 1:22 nti kale tuleme kubeera buwulizi kyokka na kusoma busomi na kusuulaawo kigambo, naye tubeere bakozi ba kigambo. Ekitegeeza nti nsoma ekigambo kino ate ne sikisoma busomi muwawa, naye nenkwata nembeera nga nsobola okukisoma nenkirowoolezaamu nentwala obudde okukirowoolezaamu. Omuntu bwe mba sirowooleza mu byensoma mbeera nga atasomye. Okiraba bulungi nti nno omuntu yennyini nga tannajja kwetantala kuvuma abeerako ne byalowoozezza n'agamba nja muvuma bwe nti nja mugamba kino kyekijja omukaabya, kino kyekijja omuluma, nja muvuma bwe nti kale ogira ennyindo, kale wakola bwoti, kale wakola bwoti. Oluusi omuntu yajja n'alokoka n'awa n'obujulizi n'agamba nze bannaaye nali mwenzi, bannaaye nze nabbako enkoko, bannaaye nze nali azaamaanyako omuntu. Naye oyinza okwewuunya ng'abantu batandika muyita ekyo. Ekirala oyinza okulaba nga sisita abaddewo ng'ali mu kwaya, nga sisita ali mu kwaya oba nga sisita ali mu kusaba, ali mu buweereza, ebintu ne bimusobako. Oluusi n'ayonoona n'agwa, naye nga yeetaaga mmwe bekikwatako abakkiriza. Bayibuli egamba nti mmwe abali bwe muti abalina amaanyi muyambe nga bano abanafu. Naye oyinza okwewuunya nga omuntu bamuyeeya ne bamuvuma ne bamulaga nga bw'alina ekibi, naye ng'ate nabano abamugamba balya ne basiimuula ne bajja nga tewaliwo y'abalabye. Naye bamanyi okukoza obulamu bw'abamu, era abamu bava ne mu nsi olw'ensonga nti ayeeyerezeddwa eno empisa ey'owa penina ey'okuyeeyereza omuntu n'omutuuka ku naavu mpaka kujja bulamu bwe ku nsi. Abooluganda tulokose kukyusibwa, tulokose kubanga Katonda yatwagala, twali tetusaanidde, Yesu n'atufiirira ate amanya kibi ne yeewaayo. Bayibuli egamba mu Bagalatiya 3:13 nti twanunulibwa mu kikolimo eky'amateeka. Yesu bwe yeewaayo n'awanikibwa ku muti ne kigambibwa nti kiwedde kubanga yafa n'ayiwa omusaayi gwe, ng'omusaayi gwe buli alokoka n'akkiriza n'olokoka n'omala olokoka ne weenenya ebibi byo, omusaayi gwa Yesu bwe gutunaazaako ebibi. Ne gutunaazaako ebibi naye twetaaga buli ssaawa okubanga tunaaba. Kati bwe ndaba munnange ng'alina ekimulemye, abooluganda kitegeeza ki? Kitegeeza nti nina okuyimirira ne muganda wange nenjogera naye ne muzzaamu amaanyi ne mugamba nedda Katonda ye Katonda asonyiwa. Mu Bakolinso 2:5-17 agamba nti kale omuntu yenna bwe yeenenya n'ajja eri Yesu afuuka kitonde kijja, ebyeddanga biweddewo, laba bifuuse bijja. Bwe twenenya mu Zabbuli atugambye nti kale byawandiikibwa bino tulina okubiteekawo era tubiteekawo bino. Soma nti kale omuntu yenna bwe weenenyanga, Mukama tayagala ojjukire n'ekyo ky'amaze okusonyiwa, nti ebuvanjuba n'ebugwanjuba nga bwe biri ewala, bw'atyo bw'ateeka ebyonoono byaffe ewala. Naye muganda wange oyinza okubeera awo ng'oli mu kkanisa naye nga waseeseetukamu, waliwo ekyakulema, naye ng'abantu baakusobera. Omuntu musobola okutuula naye ne mwogera naye ne mumuzzaamu amaanyi okuggyako nga n'omuntu tayagala kukyuka, ne mumuyogera naye ogusooka ne mwogera naye ogwokubiri nga yeewanika bwewanisi ng'akola bukozi malala, tagambwako, tayagala kuwuliriza. Bayibuli etugamba omuntu akunenya yakwagala, omuntu akulabula yakwagala. Weetaaga okukkakkana. Naye abooluganda tulekeraawo okuyeeyereza abantu. Oba ebyo bye baagwamu oluusi tokimanyiiko na mutwe na magulu, naye okyogera munno omwogerera ate nno kibeere nga yabiva namudda, oluusi teyabikola nabikola. Naye olw'okubanga waliwo omukono gwa Mukama oguli ku muntu oyo ogumukozesa, kati olinga gw'oyagala okupuulinga down, PhD, pull him down, pull her down. Abooluganda tulina okwenenya kubanga bino ebiro omuntu tomanya oba kyapuulinga munno down nga Yesu ajja ng'akuyita, ogenda kukola otya? Otuuka ku mulyango ng'agamba nti sikumanyi. Gw'obadde opokomala ebigambo tumuvume tumukole tuti. Kikwewuunyisa nnyo nti abantu basobola okukola guruupu ez'okubeera ku muntu n'omucocca n'okumuvuma nga balina obudde. Era Bayibuli ekyogera mu Zabbuli emu okuva ku lunyiriri lw'10 ekkirira wansi egamba nti omubi teyeebaka mpaka nga ekyo kyayagala okukola n'okutuusa ku bulamu bwa munne ng'akigguusizza.
omubi tawummula naye okimanyi nti ate ffe abalina ekigambo kya Katonda oluusi onafuwa ne weebaka n'owulira nga tolina maanyi gasoma bayibuli wabula oyagala bwagazi njagenda omusumba nsabireko gwe wennyini okusalawo kw'obulamu bwo kwa kugenda ddiipa kwa kusuula ddiipa mu bwa Katonda kusoma bayibuli girowoolezaamu kusabira mu bayibuli sabanga ekyawandiikibwa bwe kigamba n'ebiseera ebisinga tusaba nnyo mu bigambo byaffe tulyoke tubikoze ebyo bye twegomba tulabike ng'ababikubise abalala ye Mukama nyambaza nyiriza era oyo omujja wange alina okundaba nja muyitako bwe nti nga nsaniridde akaviiri nkole make-up ajja kulaba make-up ono nga tamulabanga nako ebyo byabusa naye mu Katonda mwe tuwangulira weetaaga kubeera ki oyagala kulaba ki oyagala kuzaala mwana n'omukyalo ono kiyeegooma ne yeeyama n'agamba Mukama n'omala ompa omwana ow'obulenzi bw'oti ndimuwaayo omwana ono n'akuweereza eyo yensaba sabira mu kigambo kya Katonda weetoowaze tomala biseera kwoyo akucocca ubeera muwi wa bujulizi londayo ku Mukama byakukoledde ow'obujulizi obw'oluganda laba ng'oli wa muwendo mu maaso ga Katonda ng'osobola okubeera ensonga malirira lemerako ku ekyo Katonda kye yakuyita okubeera obeere ekyo towangula lwabo abakuvuma era tulema okubeera nga we are being controlled by those people abakuintimidating abantu batiisatiisa n'akuvumaavuma n'ayagala akufuula ekyokukozesa kubanga akutiisatiisa bw'otokole bw'oti nno nja kuvuma bw'otakole bw'oti nga mbyogera akugamba n'ebyotamanyi nako ne weebuuza nga oyogera biki akulebolinze amaze okukola pulaani ye kubanga omubi teyeebaka eno ebayibuli tugenda kusomawo naye twagala tumalirize wano awakaana tulabe bayibuli egambye mu lunyiriro lw'10 nti n'omwoyo gwe gwali nga gumuluma n'asaba Mukama n'akaaba nnyo amaziga kaabira Mukama ebiseera ebisinga tukaabira bantu naye kaabira Mukama weggalire mu kasenge okaabire Mukama ayi Mukama nkukaabira mu kaseera kano kubanga waliwo omukyala akaaba waliwo omukyala ayina ennaku waliwo omukyala abonyaabonyezeddwa waliwo omukyala atalina kyakulya waliwo abaana abalekeddwa abaana bannamwandu nga talina kyakulya bakyokkerezebwa bavumwa balangibwa tebalina kagatto tebalina kagoye naye twebaza ne Mukama olw'abantu abaasalawo okulabirira abantu abalinga bwe batyo Mukama abawa omukisa naye omukazi n'akaaba amaziga nga mukazi mujja munne amuliko naye ekyali kyemukaabya amaziga nga tagakaaba nti lwannaku naye ng'akaabirira Katonda kubanga obwesige bwe bwali mu ki bwali mu Katonda 11 naye eyama obweyamo n'ayogera nti ayi Mukama ow'eggye bw'oliba ng'otunuulidde ennaku omuzaanawo zaalabye nonjijukira noteerabira muzaanawo naye nowo omuzaana w'omwana ow'obulenzi awo ndimuwa Mukama ennaku zonna ez'obulamu bwe so n'akamwano tekaliyita ku mutwe gwe 12 yagambye nti awo olwatuuka bwe yeeyongera mu kusaba mu maaso ga Mukama eri ne yekkaanya akamwa ke eri ye yali musumba yekkaanya akamwa k'omukyalo ono ng'asaba omanye okusaba kw'obulumi abantu tebasobola kutegeera ng'osaba okaaba era abamu bakwogera alabika alina stress alabika alina byayitamu alabika ali kino gwe saba kaabirira Katonda wo n'ekiba kirungi nnyo n'ofuna akafo akakasirise n'okaabirira Katonda wo ne mu buliri kaaba mukaabirire mukoowolenga ku lunaku olw'okulaba ennaku naye ali kulokola n'akuwa ky'osabye n'omugulumiza call upon God in the times of trouble. He will answer you. He will give you what you have prayed for and you will glorify him. Kubanga obo obujulizi. Wuliriza wano 13 agambye era Kaana yayogera mu mwoyo gwe emimwa gye gyali gitoobera gyali ginyeenya naye eddoboozi lye teryawulikika. Wulira kyangu nnyo ne bw'oba nga mu bulumi nga tolina w'oleekaanira yiga okusabira mu mutima. Yiga okusabira mu mutima. Sabira mu ddoboozi eryettono eritawulikika eri Katonda akuwulira. Just concentrate upon God. It's God, only God. It is God.
Eri kyeyava alowooza nti atamidde. Eri n'amugamba nti olituusawo okutamiiranga wejjeeko omwenge gwo. Omuntu bw'atyo bw'alowooza. Oluusi abantu batulaba nga tunoonya Katonda, muntu n'akulaba onoonya Mukama, ye n'alowooza nti olina ekirala oli bw'ati, batandika okugeya. Ebiseera ebyo nti yali atambula bubi, oli tamanyi nti gwe weewaddeyo osudde buziba, oli mu kwenoonyeza Katonda, otandise okusalawo iti, otambula oyogera, kubanga you are confessing the word of God. Otambula oyogera, aboogezi nga batandika okwogera. Ono Eri naye wano olwamulaba n'agamba, lwaki ojjanga ng'otamidde mu kkanisa? Omukazi yali atamidde mwoyo ng'asaba Katonda we asobole omuddamu. Oliriza. Kaana n'addamu n'ayogera nti, nedda Mukama wange, nze ndi mukazi alina omwoyo ogunakuwadde. Sinywedde mwenge newankubadde ekitamiiza, naye nfuse ebiri mu mmeeme yange mu maaso ga Mukama. Fuuka ebiri ku mmeeme eyo. Eyo ya determination. That is the determination you have that will put you over. That will make you to overcome. That will bring a miracle in your life. That will perfect your life. It can perfect your life. Abantu kye batakusuubira kubeera kisobola okubeera, kubanga ofuka omutima gwo n'otamiirira mu mwoyo, embeera n'ogisuula wali n'ogamba nze siina budde bwa kulowooza ku Penina, siina budde na bwakuddawo ku mwami wange aba yakakomawo n'omutemera azze alina ebyokulya, ye musanyufu, ate alina abakyala ababiri, ye musanyufu, yenna ajja agaziwa. N'ogamba nti bw'anajja wano ngenda mumuvumaavuma n'ezo empale nziyoze. Olugira bw'oti n'omugwako, ekyo tekigenda kuwonya mukyala. Era bw'oba obadde okikola, beera mukyala musabi, kyekigenda okuwonya. Beera omukyala atya Katonda. Omwami ono omukyala yasigala respectinga mwami we, n'amanya nti ensonga ze zisobola kununulibwa Katonda yekka, era amaaso ge n'agatunuuliza Mukama. Ne bwe yatuuka mu kyaki, yagenda wali neyeeyala n'abeera nga akaabirira Katonda. Ne pasita teyakitegeera. Ekitegeeza nti ne bwe yagenda mu kkanisa teyatuuka wa pasita, ye yafukamira n'akaabirira Katonda. Ndowooza olaba obulamu bwe buli. Determination eri mu mutima gw'omu bulamu bwo, okumalirira kw'olina mu ggwe kwe kugenda okutuusa ku nsonga n'okufuula ekyo ky'olina okubeera. It's you. Omuntu oyo ali munda alina okukyuka n'abeera ng'okukkiriza okuli muli kwe kupushinga okubeera nga otunuulira Katonda n'atuukiriza ekyo ky'olina okubeera. Era njagala okutegeeza nti ensi ne bwekujolonga etya, ensi ne bwekukyawa etya, abantu ne bwebeeteesa bakuswaze eri bye wakola ne by'otaakola, it is God who determines the person you can be, you can become. Hallelujah. Ensi ne bwesalawo bamanyi okugamba tumujooge, tukole kino, twogere kino. Bwe bamala ne basendinga WhatsApp ne bagamba tujja mukola kito, tukyogera awulire. Abooluganda, bye wakola ebirungi oba wakola kirungi oba wakola kibi, bw'oba okimanyi nti wakola ekibi, olina kubeera mu maaso ga Mukama n'okyenenya. Kasita wenenya eri Katonda agamba nti ebibi byaffe bisonyiyibwa. Mukama ayagala omutima ogumenyesera oguboneredde. Ayi Katonda tokola ki, tugugayenga. Mukama atusonyiwa. Abooluganda bwe twetoowaza mu maaso ga Katonda ne weetoowaza gw'omanya ekiri mu mutima gw'oyo ye muntu ow'omunda. Oyo ye muntu wange oli ow'omunda. Gwe mutima gwange eri, manye ebinfaako, manye ebinnema. Ebinnema mbikwasa Katonda. Bwe binnema ne ngamba Mukama kino kyanneme, ne mbifuka ne ngamba ayi Mukama Katonda wange nkusaba onnyambe, nsaasira obutali butuukirivu mu bungi obw'okusaasirako, sangula ebyonoono byange byonna, onnaalize eddala mu bubi bwange, onnongoose mu kwonoona kwange, kubanga njatula ebyonoono byange n'ekibi kyange kiri mu maaso gange bulijjo. Laba gwe wekka gwe nnyonoonye, era gwe nnyonoonye. Mukama tongoba wooli, era tonzigyako omwoyo omutukuvu. Mukama nkomezaawo essanyu ery'obulokozi bwo, nywereza ddala n'omwoyo ogw'eddembe, n'endyoka njigiriza amakubo g'aboonoonye. Olaba Dawudi ye yasaba n'agamba nsobola n'okuddayo ne njigiriza amakubo eri abo aboonoonyi, kubanga Katonda yansonyiwa. Kyayagala gwe mutima ogunyimenyese. Zabbuli 5:1 tugenda kweyongera ogisoma. Oba tomanyi kusaba kwenenya, Dawudi yakwata ku mutima gwa Katonda n'akyusa.
Katonda n'abeera nga amusonyiwa. Kyova olaba ye Dawudi teyeekwekereranga. Ebiseera ebisinga twekwekerera kubanga tutya abantu baleke boogere, naye baba bakulabye baleke, naye gwe kola enkolaganayo wakati ne Katonda. Omuntu ajja kwewuunya Katonda kyakufuula. Ye akyali eri akyakuyita mubi, oyo yayonoona, omanye omukazi oyo wamulabye eyayambadde green anti yakola bwati ne bwati. Ebyo bigambo byo. Naye omukyala yasubmitinga eri Katonda. Omwami yeewa eri Mukama, era omukono gwa Mukama guli ku ye, era Katonda akola eby'amaanyi, akola eby'enjawulo. Katonda asobola n'okukukwasa obujja olw'omuntu oyo gw'oyogerera, n'oyogerera n'ovuma, n'ogamba yakola ati. Omutima gwe, communication ye wakati we ne Katonda eri pure. Kubanga we are the righteousness of God in Christ Jesus. It is God who perfects us. Gw'otambudde otya, gwe weewaddeyo otya, kola ku nkolaganayo ne Katonda. Bw'obeera ng'ofuba kulabibwa bantu, nga byokola obikola bantu kumanya na kulaba nti nze mpeereza nnyo, tulina bino banaye kakati 2,000 zikoze titi, nze ndibwe nti, anti nze sinnabuulira. Bwe naawulira ojja kulaba ebiyenje biyiika biki. Katonda ye anoonya mutima gwo, omutima gw'okutereera mu maaso ge. Ono omukyala kye yakola. Oyagala prayer yeddibwemu, oyagala essalawo yeddibwemu, nga tukyagenda wano mu maaso nga tukyasoma, tulaba omukyala nga afuka omutima, era naffe tugenda mu kusaba wano, tugenda kusaba. Gwabadde mu kizibu, gwabadde alowooza nti abantu bakukyawa, osula teweebase kubanga gundi takkubidde ku ssimu, gundi oyo alabika kino na kino, oyo mute tunuulira Katonda. Omukyala ono amaaso ge gajja ku mwami we, amaaso ge n'agajja ku mukyala mujja, bali mu nju emu. Amaaso ge n'omusumba bwe yadduka teyadda okwererejja anti omanyi omwami wange yatuwasa 2, kati buli waavaawo ng'agenda mu ssiiro okuwayo ekiweebwayo, omukyala ono anjogerera era ddereddere kiikino bannaaye, era nze ndi bubi sikyalya mmere. Bino byonna singa aba abyogera, this is a waste of time whereby you can use this same time to cry unto God, okukaabirira Katonda. Kozesa obudde bw'obadde ogendamu okwogera ku muntu ebbali, obukozeseemu okwogera ne Mukama. Kozesa obudde bw'obadde onyoomeramu omuntu, weewombeeke otuuleko meditating upon the word of God. Kozesa obudde bw'obadde oli awo nga buli ssaawa oyogera mwamutegedde, yakoze kino. Beera ng'osaba Katonda, kozesa time eyo n'enjogera gy'oyogeramu, eyo ye tooni gy'oba oyogereramu, osabe.